abantu baluwoza yutuko afude naye ate ye Paulo yabagamba temutya obulamu bwe bukyali mu ye. Bwe tuba n'amaaso nga aga Paulo, buli kintu kyonna kyonna mu bulamu bwaffe kinaazuukira. Mu Katonda bulijjo mbaamu essuubi, essanyu n'ekisa. Ebisobola okukola buli we tuba tusinkanye ensonga yonna. Temweraliikirira bweraliikirizi na kutya. Naye mulete Katonda mu bulamu bwaffe era tukole okuyita mu ye. Okukkiriza kwaffe kunaakula tusobola okuyimirira n'okukkiriza mu Katonda n'atuyamba mu buli nsonga yonna enejja mu kkubo lyaffe. Mu bulamu obw'ekikristaayo emikisa egisinga gyonna gitandikira mu bizibu. Tusobola okumalawo ebizibu mu ngeri y'omubiri era bijja kugenda. Naye bwe tuleeta ebizibu bino nga twesigama mu Mukama ne tuteesa wamu naye, bijja kuggwaawo mu kukkiriza okwo mu Mukama era tusobola okubeera abantu ab'omukisa mu bulamu bwaffe.